Mas mano, tinha a fazura mais uma expressa. Ntumwa rukakaido the unbroken guide gather to my mouth about ya turi timuzura mazima ngabo twakiriziganya barabara kabisa barabara kabisa naku zino sagala nyo bintu ya politics sagala nyo bintu ya politics yaman otherwise mbagala nyo mbagalira ddala abantu mwena jemuli abaliyo maana bana simanyi abali Sudan, Egypt, Cairo, I love you so much abali wano abaganda bafa abali banyarwanda wa Rwanda guys, we love you so much. Muli baganda bafe mutatuli nabwe tusobola kubeya ulako twafuka mu era nze ndoza twandisinga kyali kisoboka wandi vudawo ne borders Uganda Rwanda bino bintu simanyi Kenya kati toya ula wakati omuna Kenya no muna Uganda. Why should there be borders really? Ero muntu yaleta bino bi borders bantu bakuletinga nyo chilinga abantu abaleta ebikomera omuntu zinde nyumba inoteka ke chikomera ino muntu nobera mu chikomera acho na yenga no wa neighbor baba bafiridwa tomanyi naba wachiche kizibu kigudde wa neighbor tomanya you know anaye nsheno naye andoza bintu ebyo byatwaula nyo byatwaula nyo nti mchalo fikwaza nyanga nova mulujalu wa mwenoge na mulujalu wa wabagundi eri nga jemulia mapera jemukorela chi jemuzanyireyo ah so fama jetuwa chalo cha febantu eka jansi mbagala nyo mba eka jansi ewa fe mbagala nyo mbagala kubaita ababiri I love you so much abantu kubaita ababiri ya mwanko za bulungi na wabakuli I love you so much atemu mbadenga siwa tumirako wena sinzira va P1, P7, Senior 4, pakao. Awe bakuli yao, mbagala nyo, awe nakuli lao, era sisubi lao, ya wabakuli yao, ansao nga katale, nga kumuzikiti, nti waluo atamanyi. Mwena, awe nakuli lao, barabara kabisa, wetu watu bana mwa wabakuli, yetu wako liranga, wetu wako lirange fuja, ansao, kumuzikiti yao, mwakira kuna mirembe rodi, ah abantu bana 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 ku betwa kubanga mayinja nga nchali muto munsonywe banaye fujo lyali lya kitonyo abatami betwa nywe sanga omusula awonga kuchachi akakanda awonga tugenda wali kuba kugundi kubatu valo kusoma ku mache nyo muto sonywe just anaye naye na kwa no jange ku Buganda Road yao naye nga bali abana balina fujo banaye ah jambula gwetwabba ngao wansawo anaye anyway I love you so much na inga abantu bwabba kuli mbagala nnyo mbagalira dalala yaman tugenda mushaya lero era nayo njagala ebereke ekyo kuyiga ebisere ebisinga tugenda ne twesiganya abantu nga tulowooza nti nono omuntu munaddiini nnyo ono muntu seka nyo, ono muntu father nyo, ono muntu pastor nyo, you know, netukiriza oba nango ono pastor wange, ono sima nyo, ono father wange, ono sima nyichi, kwa gama nobe ranga gwokiriza mu nyo. Chintu cha ba pastor bano okulia sente za abana, kifuse, because katiba pastor bano mebata andiko kumanya ntina abana bano na mwaba genda bweru, na mwaba andiko kuno nyengeri jeba chenyi gira mu, nti pastor vera muli, na agamba banange mwaba genda kucheyo, gobobo vudde muchacha ngengo gena kucheyo oyino sigalango owa ekimwe kye 10 era ba pastor bona walone pastor omugwe nali nkolera ke maganje eyo era ekimwe kye 10 yakisoloza nga kaberongo omuntu ali bweru nga ino muwe ekimwe kye 10 ngateeka ate kine unye chane unye sizza ku pastor ono mbo yobo otamu wachi mucha 10 nga wava muchachi yengo gezo kube cheyo emirimu jona gisirana nebo boguza ekintu kikisirana ekimwe kya 10 lulina leta wano muvubuka era pasta go yali asenteze nga ugamba yawola chachi neche bwo chabulundi bamaze bamala ne bamusasula pasta nga agamba mukama katonda ya muvubuka yazuwola mukama katonda so abanje mukama katonda so siri okuvumirira basajja ba mukama naye nze mbabuulira baakyukamu ate bano ba pasta kati abavubuka bano pasta myaka 3 mwetano pasta myaka 4 na pasta zimanyi myaka 2 mwetano bazibu nnyo
bazibu nyo. By the way, nga sinaba genda wala omuwala oli yankubidde simu omuwala gwe twakolako show nga company olunga agamanyo company manager yali amusaba ebitumbuwa alyoka amutwala ebweru bwe yagaana sente ze ne bazitwala muwala we mbalala yankubidde jjo ne bamusasudde sente ze siyotabanja bamuddiza sente ze era yabeebazizza nnyo bamuddiza sente ze tabanja kati anoonya ngeri oba gyagenda ebweru gyaddayo naye mwebale nnyo mwebale ddala ne bagambye nno ne manager kampani yamugobye which is very sobagamba no it's okay naye simanyi bameka bajja kwesootinga eyo nze omulimu gwange gwali gwakulaba n'omwana oyo takabadizibwa tebamukabasanya ate adiziwe sente ze tali azamanyizibwa which was okay yadiziddwa sente ze emisigadde kampani ejja kwesootingira eyo so when I come back to today's show nti mwana muwala ono alajana numbozi ye sigenda babuulira bingi katugende director we mwana muwala bwati uyaze ng'akaaba pasta bii bino mbozi kyanyumya ku pasta ulundi niabo osibi otya wanji ninde nasibi obulungi gwani mpoza amanyago Nampi Jakatpa. Ndi Saudi Arabia. Baba Rabu tebaku tawa mpulira wakuli kumpi. Nedda wano ndiwone muna Uganda mkati mja wanene. Muli mukola ki? Iwano wendi ndiwone wazo wakula wali wabana bali wali busu. Kakati wabade ungamba buzivu check exactly mwani uma lorina kubiacha kumachana ina church generalinsa viramu nita niko kukubwa kubiwe lukatira mwa ulima inti church nga baji itani kangi church nga baji itani church eri busika saidi ze gayaza busika bitundewe church wa baji ita changing ministry eri busika nga pastor ajukulira yani bamuita iko balichadi na ata niko goba kubyeweru na yenga kangambe nti ya gogamba nti muna yevu chineno bambise bati kuofisi kale na kusabira webi chunga uobi manji walio maze banga chumu chacheo chaka tugene mpola walio maze banga chumu chacheo chacheo ndabi kanalinji weze za muimi ya kebidi ngerayo yo pasta wayo nga yoyo pasta wayo nga tachuka bamuita Uganda maitani iko ba Richard kati ngo Omuganda kubyo gende bweru nga tani ko kunsabira kubye bweru na tani ko bigo bako gwali mwaka gwa 2023 yali 2022 yali 2022 gwali gwa kuna ni tani ko bigo bako ete yonke kamu ya de 10 sente zali zange ne ba wange Nito gamba tekiti kamu, yeyalino kute kamu. Anti mbade nja kunyumyula kwa anti kuboba dosi volo kumbu za yalia kutademu kwa kusente, yu mase jitu genda nga kunyumyula. Nita niko gobako vyewe, nindu gobako. Nga ye chalinga cha inakun kabira, nga ye wavla kutila mbu ogena ngevwe, tosula nga chumucha kumi. Mukoleke. Nga tasula kiki? Sisula nga kimu kya 10 ninango okutola ekimu kya 10 buli musala gwe bampa. Lwaki? Nange simanyi naye nga wati bwe yagambanga. Era nga agamba mbu wenabanga simuwadde ekimu kya 10 kuba angambe nti gegano amachachi nga kangambe nga bwe bagamba mbu amachachi ga bunabbi. Nga neye watu kubaya gamba wenaga na kuwe chumuche kumi mbu bajja kutika wanzi zeye Uganda nga pasta ya kugama mbu wino kuwaye chumuche kumi ati nkati mwene sente kubani nane mkwano guange
ne mukwano gwange ye yamusabira n'agenda ye yansoka naye nga ye buli gwasabidde n'agenda ebweru n'agaana otoola ekimu ky'ekkumi oba wali wagula poloti ofuna ekizibu eyo poloti ne bajja ne bagikuggyako ne bakugamba tewagigula mu makubo matuufu kati nga mwemulaba ekyo kya kati ekimu ekyekkumi ng'okiwa katonda omusanga wo ate nga gw'oli Saudi katonda muwenga ekimu ky'ekkumi ansabire namba kakati kati ekimu ekyekkumi okiteeka ku ssimu okikola otya anti kati ngenda kunyonyola buli kimu okitegeere ne mukuweerezanga ssente kuba nagenda okuva e Uganda abewaffe nga woobimanyi nti okuloosa osoli bwange nakula byange n'abewaffe baakimanya oluvannyuma nti ndi bweru kati ne muganda wange gwe nali nalekera abaana yali talina ndagamuntu ate ne bba wange twali twafunamu obutakkaanya ssente nga nziweereza musumba yazinzijirayo n'azinsevingira nayo ne mugamba n'abewaka abampeereko ssente nga n'ekimu ky'ekkumi nga akijjaku kati nze kambuuze musumba nga akuteera ku kikwa akawunti ye oba eyo ku akawunti yange nga akuweereza n'obupapula obulagambu ataddeko nga ne lisiiti azikuba ebifaananyi n'azimpeereza ng'olaba za origino kati we twali tugenda okuggulawo akawunti twagenda naye kuba nali namwesiga twagenda okuggulawo akawunti nga ndi naye ne mulekera ne ATM card nga ne mugamba we zinaaba ziweze mbadde oziggyeko oyite famire yange nyabo omusumba ono jasi ku myaka ebiri lwaki ng'omwesize nnyo okutuuka awo nange simanyi nakumanya omaluka kange bwe nali nninawo kangambe nti mwesi teyankwanako jasi nga wogamba nti kangeze nga nze ndi mukwano gwe nnyo nenkwesiga nenkulekera buli kimu ekyange nga ngenda omusumba oyo ku myaka ebiri lwaki yabeeramu okuloozi naawe wagendanga nyo gyali kyaki terimu bantu bangi nti nasobola okumanya abantu oba kyaki terimu yo kale abantu tebaliimu bangi nnyo nnyo abantu si bangi rafule bayinza okubeera nga bamemba bameka ekinene nnyo kangeze olunaku asoba buli lwasa ne musobola okugyangamu bamemba ekitono nnyo amakumi nga abiri olusinga kumi na bataano weebityo ekyokeeza kakyaki katono kakyaki katono si nnene kati pasito ono ye muvubuka oba si mukadde era muvubuka si mukadde muvubuka alabika ali myaka ekitono nga asatu mu etaano ku asatu mu musanvu kati ngakwe ng'omwesiga nga mugenda muggulawo akawunti naye nga tuggulawo akawunti nze naye negguni ne ATM card zonna nembimulekera olwo ng'omwesize nga mwesize era buli ssente zebampeerezanga nga nzimuwa buli ssente zebampeerezanga nga nzimuwa okusinga abantu babennyini anti kati nga wankunyonyodde nti nze abantu bange kyenkana ninganga atalina famire abantu benninga benninanga famire yange oyo muganda wange gwe nalekera abaana lwaki famire yo obuzibuliriwa gwe ne famire yo famire yange kale kangambe nti nakula bambuula nga bambonyabonya era kyovola banze waka navaayo nkyali muto nenfumbirwaobutanyalinda kati kati nange nali simanyi kuba nange nali mwana muto mama waffe kasita yaffe byo ne bitandika okubeerawo kati sisobola kunyonyola nti oba lwaki bampisanga we batyo nange nali simanyi mpaka nakati tomanyi mpaka nakati simanyi lwaki kati omaze okuggulawo akawunti bwe twamala okuggulawo akawunti bwayitawo omulowooza wagambako muganda wono gwewalekera muganda wange muganda wange akimanyi nti musumba yajjayo ssente zange n'oyo bba wange naye akimanyi n'abantu bonna bakimanyi wamugambako nti munange ngenda kugulawo akawunti ne musumba gamba naye we namala okujja ku kyeyo ne mugamba nti nagulawo akawunti naye musumba yakola ki yajjayo ssente zange era muganda wange naŋŋamba lwaki wamwesigawo otyo ne mugamba ekizibu gwe wali tolina ndagamuntu nga sirina muntu agenda kunzijirayo sheeki
Lwaki ATM mwenu tewajirekera muganda wo so that musumani bwaba yagala okujjawo sente agenda wa muganda wo kwegamba bwe bintu byonane bitabira na muntu omu nti at least oli abere ne ATM nga tamanyi pini oli na abere ne pini nga tayinza omaluka kandi ekyaleeta obuzibu nti nali saasoma bulungi kyensobola okugamba nali saasoma bulungi nga neetagisa okugenda okugulawo akawunti n'omuntu nga yasoma kati we twagenda era nga ne we nalinga simanyi kuwandiika nga ye yannyambako naye nga mukujjuzaamu yajjuzaamu namba zo ez'essimu mukujjuzaamu najjuzaamu namba zange za simu bwe watekangayo sente wafunanga message notification ye yajjanga ku simu yange message ng'eraga nti nsevinzeeko akakadde kalamba yennyini n'akwatanga lisiiti n'azinkubira ebifaananyi n'azimpeereza ngera message yavudde mu banka omuntu si yagisindise kati sente ezo mbadde muwasadde omwaka mulamba naye nga buli omuweereza oba Uganda batuseeyo akakadde kamu emitwalo ana oba akakadde kamu emitwalo nkaaga ajjako ekimu ky'ekumi kya mitwalo kumi na mukaaga ekimu ekyekumi muwa kya mitwalo kumi na mukaaga anti buli oluvannyuma lwa myezi ebiri oba ogiba emitwalo kyenda ajjako emitwalo mwenda lwokka baakakadde kalamba balina kujjako emitwalo kumi kati balaabalamu buli mutwalo omutwalo aba agujjako lukumi kati gwe balaabalamu wotyezo sente zonna aba alina okujjako akakadde kamu emitwalo kumi na mukaaga owatuuka akakadde kamu emitwalo ataano ajjako emitwalo kumi n'etaano ate nga ne wemba bufisefisemu ebyo nga nga muwa asobole okuba nga mumativu anterekere sente zange musumba yali mufumbo yali mufumbo nga ayina ki halo yayina omukyala omukyala kati w'abaana babiri kati sente nzimuweredde omwaka mulamba ng'era ofuna notification kati tutuuse okugula poloti ye wanoonya bwenze we ngamba abantu abange banoonye poloti nga mbagamba kuba mbadde empeze z'obukadde butaano nga namugamba njagala poloti ya bukadde butaano seeyongeramu kati ye nga yenze we nafuna twanoonya poloti okuviira ddala mu Desemba ne mugamba oba poloti egayimu gw'okubiri fuba olaba nga tukola ki nga tugula poloti ngoyo poloto jinonye zao mchitundu mwenalimba mbera nga njagala uwa wawe nini busika jetu vandetu agala ogula poloti nze nalimba era vumba kati nyeso kai nga aludde okugamba nti yafunye poloti nina omukyala bamwita madamu nangamba waliwo poloti gye batunda nemukubira nempa madamu oyo enamba y'essimu madamu yatuuka n'onoonya poloti nze namugamba kuba madamu njogera naye madamu musomesa mukiba kimumuta madamu musomesa yasomesa abaana bange kati namuwa enamba ya musumba nemugamba mukubireko owulire musumba kyakola kikyagamba kati musumba kasa yawulire essimu ya madamu n'ampeereza message nga nvuma nti olina olugambo olwaki ebintu tobikuuma nga byakyama lwaki ogamba madamu anoonye poloti biki message eyo girina zonna nzirina ojazinfo wadingira kwa ha kati olwamala nange nemuddamu nemugamba siina nsobi gyenkoze olw'ensonga poloti tuzinoonya busiika ate era poloti eri mu busiika genda yogirabe bweneeba si nnungi era ojja kuba okola ki oŋŋamba kati bwe yagenda ayina madamu yaŋŋamba ayina omusajja gwe yagenda naye omusajja ye yakwata vidiyo n'aŋŋamba nti poloti we baagifunye si walungi mbu erina amakuba abiri naŋŋamba tugumiikirize tugenda funa poloti madamu naŋŋamba maama nantongo nga bikyaza ebyo n'omusajja alabika yalya sente zo nemugamba madamu bannaye simanyi waaba yalya sente zange ŋŋenda kufa ndi mukazi munaku lwaki madamu yayogera bw'atyo
anti mbwe mpala pala ni omusajja gye yali ayogera n'okukambuwala kwe yali ataddewo okuvola umaluka kandi okuvola omusajja yakambuwala mpaka ne ku ssaawa ya leero. Kati muvudde ku poloti eyo yakola ki? Kati wetwava ku poloti eyo nina mukwano gwange wano ono munnayuganda gwenkuba nti nangumya nangamba soko ogume ku buwemu wiiki emu tulabe ki ekigenda mu maaso. Kati nabaddawo jjo n'ampeereza message nangamba nina poloti eri mu tawuni naye watono. Nangamba naye nina gye basembyeyo okumpitira bajingambye obukadde mukaaga naye tubanze namugamba tebannaba kunsasula. Ne mugamba naye akakadde akaweza obukadde obutaano ngenda kewola ngenda kuba nga kuweereza nga poloti omaze okukola ki okugifuna. Kati nangamba nti njagala oteekeko ezo ssente enkya tube nga tumaliriza ensonga zino kyenva mugamba omaliriza ensonga nga muganda wange tebazze kulabawo wawe tuguze poloti naani agenda otuguza poloti ne chairman bamuyitaani yangambye tebeetaagisa anti nze nali nabagamba poloti bagiteeke mu mannya g'abaana bange muganda wange nangamba poloti tulina jugulira mu mannya go oba yiyo. Kati nangamba muganda wo teyeetaagisa nja bbaagala nga tusasula ssente ezisembayo. Nengamba nemuweereza message nemugamba musumba lwaki toyagala famire yange ebeere olwaki oyagala ebintu obikole nga gwe wekanga omuntu nemugamba nange njagala muganda wange abeerewo ndaba awantu w'enguzi oba walungi oba wabi. Nangamba mbu toneesiga wanzijjamu obwesiga kakati muganda wo lwaki ajjawo lwaki tondeka nze nemmaliriza ekintu then wetunala tubimaliriza oluvannyuma bajje nemugamba ekyo tekisoboka nemugamba njagala muganda wange abeerewo bba wange abeerewo n'oyo madamu akole ki abeerewo. Nsumba omusajja yakombye kwerima kakati mbadde wano kumakya madamu ngangamba maama nantongo waliwo poloti gye nafunye mu binyonyi naye omusajja agambye poloti ya bukadde buna n'ekitundu ge eggwera mu bukadde butaano byonna nga biwedde. Ate musumba yennyini era eyo poloti gye yafunye yagambye obukadde mukaaga. Bwe yakugambye mukaaga? Yangambye mukaaga madamu Nuru yangambye poloti ya bukadde buna n'ekitundu. Kati gulwaki togamba musumba? Kati namala nawe ndio waye bya poloti tubiveeko jayo sen gundi umaluka kandi nga wokyogera nange wemuweereza message ne mugamba musumba omaliwe bibanga ebya poloti bigamba kwata ATM yango ogimpe poloti tugireke kwata sente nedda umaluka kandi sente yali yazijjayo dda ku banka yazijjayo ati atani yazijjayo ati ani yamugamba azijjayo ATM kadi ya jina ne pini kodi ya jina nga kati kyayagala mpeereze kana akakadde akamu buwere obukadde butaano agenda asasule poloti mbu kasigale nga bammanja akakadde kalamba ku poloti eyo sente yazijjayo dda kana akasasula poloti sente yazijjayo dda kuwa ku banka sente yazirina era wemuweereza message ne mugamba sente tukwatuzibwa muganda wange ebya poloti tubireke wafuna message yo ngaeraga nno bawinzidwa owinze sente kyaliwo ekiti umaluka kandi sente yali yaziddayo gwali gwa kumi nga sente zaali twaziteeka ku Equity Bank. Sente wetuziteeka ku Equity Bank nali ndowooza ninako obukadde bwali nga bubiri ebiseera ebyo wetwazijjirayo obukadde obubiri. Kati deni buno obukadde obubiri bwe mwongeddemu emitwalo kkumi mbu mwongedde sente yazijjayo dda ku banka ng'alina banka gye yaggulawo ebusiika mwabadde asevinga sente ezo. Kati nze mbuuza nnyabo ali kyosategeera waleko ogudde waakawo ki ekibajjisa sente ate ku Equity ate agenda aggulawo akawunti eyiye nga gwe toliiko kyembuuza. Kati w'omaluka kandi binene ebyaliwo ebyali byakyakirawo nga abaana nga bakaba nnyonnyonnyo nga bagamba nti Equity Bank etwala sente biki ebyo wetwajjirayo obwo obukadde obubiri obwaliko. Kati gwe no mufa ky'okuleka mu banka gwe ne weesiga omuntu waakiri abuggyewo agenda kati ye yakugamba yagulawo mu banka ki?
yagulawo banka bagiyita Ebenezer eri mu Busiika we yagulirawo banka era Ebenezer is not a bank. Ebenezer microfinance. Ebenezer bulinga bw'olaba buno bu micro gundi microfinance bichi ontegera Ebenezer Ebenezer katono na nyu ka microfinance ka bantu abewola kati nangamba nti woba otaddeyo obukadde buno otuuka okwagala sente zonna bazikuwa tebasalako yadde ekikumi kati gwe nakulagira n'akapapula nga guddewo era nga nsaddeyo nga buli wetusevinga mugamba nemubuuza tebagala bolusiiti nangamba woba oyagala isiiti bagendanga kumpandikira ngandibikwereze naye teyabimpa ekyo sitobola kikukweka kuba njagala kunnyamba teyabimpanga kati gwe wasinziranga ku ky'okumwongera sente gwasinziranga ku ky'okumwongera sente ng'olina obukakafu kinti na wakati azitereseeyo anti olaba omaluka kaniza wenasinziriro muwanga sente nga mwesigate nga buli kye mugamba akintuusiriza nga wenkimugambye kati obuzibu buzzeewo waneno mu kugula poloti tayagala gattawo famire yange ebeerewo kati gw'okakasa otya mbu sente weeziri omaluka kanda nti nange kyova olaba nzirukudde gy'oli iye kati message esembyeyo agambye aŋŋambye tagenda kubawo ebaka yadde ekikumi naŋŋamba wendikwate ekkubo neva ku kyeyo n'enzira e Uganda mbu wendiba neetaaga sente zange ndigenda ku kyaki ne mmusangayo mbu nakwata obukadde bwange obunamu emitwalo kkumi n'abumpa okitegeera namuweereza ne message ne mugamba oba toyagala zibwa zikwata oziteeke ku layini yange ye Uganda ku mobile money zibeereko nja zifuna tandizeemu yadde message nemu era lyaganye okuzibikula naye omaluka kandi nsaba kunnyamba kati wabanga yazirya ne ziggwawo genda mukolera ki ngate musajja wa Katonda oyagala Katonda akunyiigire nze oba nyiigira nyiigire wentuuse okudduka ewo mutuufu omaluka kandi njagala kunnyamba ndi mukazi munaku sirina ki kye ngenda kukola obukadde obuna bwalina bungi kati mba ngenda kukunganya sente butatembe nga ayingira ekiyumba kyokola bamanyi gampeddemu okuba we yatandika okutabuka yazirya yazirya abewaka ebamugambye oba wa senta abagambye tagenda bawa yadde ekikumi mbu ebya poloti abagambye bwemba sikuteeka kadde n'enkawaayo ne buweera obukadde butaano tagenda mbu simanyi ebya poloti mbiveeko ogenda kumpa ku namba ya musumba kakati saawa zino mukomeekereza nga mugamba kinayo iye yangambye tagenda kubawa sente mbu sente agenda beera nazo mpaka wendiddayo Uganda alyoka akwate sente mbu wendiba nzeetaaga munoonyi akwate obukadde bwange obunamu emitwalo kkumi abumpe ye watu waabagambye kati ye muganda wange agamba tugende tumulope ku poliisi ate ndaba poliisi tejja kukola okitegeera poliisi eyinza obutakola kakati ekisinga obukulu njagala omutereze audience ze mwayogereza kanyako naye olina kukifaananyi kye mpozi ekifaananyi nga nkikubye sikulini suuti ku imo naye ebifaananyi ye nga ye tubiina mpozi nga nkikubye sikulini suuti ku imo nga bwafaanana njagala kulaba bwafaanana naawe mpereza ekifaananyi kyo gwe soda tugambuuza nti omuwala yaali amanja mba nina ekifaananyi kyo olidi yeekirala omaluka kandi alinga kangambe mbu alinga omulogologo kubanga ayinza okunkola ekintu kyonna nga ndi eno tasobola ekyo kyasobola ekyo ebyonze kabaka waabyo tasobola abo tebalina dogo lye balina abo balina bufere mapasita bamunoonye bamanyi kakati gwe bwobanga olaba nga alinanga eddogodogo lwaki wasabira mukyakiyo okumala eri ebbanga obadde nga tokiraba anti kati munnaye osooka n'oba nga tolina kyolaba okitegeera nga tolina kyolaba nga just ogenda n'osaba just kangeze osobola okubuuka ekintu ng'oba omaze kuvaawo kyensobola okugamba watuuka otya ogenda mu kyaki eyo waliwo yakutwalayo mukwano gwange ye yatwalayo kati kambuze
Kati mkwano kwa ya kutwala yeye wa mugambi yeko. Na ye wa mugoba mchachi nga wa mugamba mbu agenda masabu mbu aluga chachi ni wa mugoba mchachi. Soko oleke. Ani ya mugoba mchachi? Msumba ye nini ya mugoba mchachi mbu agenda mubasa wa waganda ate na mara na da mchachi. Siye msumba ya mami ya mkwano wagi na mbasa waganda. Nange sima nyeze wate mkwano gange weyabi nyinyo nyolela tachasa vila yo. Ate woba mchachi ye woba do ina chokula vyo na vyo na vyo na vifa. Nevi guwa ono sigala ngoli ku zero. Kaka mbuze. Kati ya sabu atomu tasawala okuloga chachi. Kati atomu. Kati nange nje sima nye. Oloko ologo ote mukama. Nange nje sima nye. Olo chachi nga jiroga vitabele mubantu. Nga jiroga nkube jisule wansi nga jiroga yote kwega machachi ngo jiroge velechi evi yuma vigane kuba rova nange chesimanyi nange watu wa yangamba ngani waba genze kuchachi ukulongo sanga mugamba toba kwe ya dechi mchu ukuataku mbo agenda mubasa wabaganda yono onye chachi agenda na kono na basa vila moku genda mubasa wabaganda niwa mkoba mchachi. Ati mwogo wangu kwa wangu. Na hindi mwapostaba tu mwebato. Eje miaka mwapostaba wangu mbafunye mwenye obuzivu. Katolinga wakusa tu wakuna ngabana wanka avira. Ogenda okubuza pasta wa miaka ngeme kangari. Mutobu wati mwomiaka ejo. Na postaba tu mwebato. Na bacha aliaba vuku kanga rei ya vwei ya. Bazi. Nenga mbade nsaba kunyamba umaluka kandi nsaba kunyamba tata nga woyamba balala nange nsaba kunyamba mumudukira gende ndatunye bemuba mtu ko kutereka sente temusoka kufunda ko kwebuza tamufuna kono gamaye munange naye kino ndoza kino sobalo chikola kino mpo kumageza mumala kujja gende ngajiunye ne mukaba maziga. Tenenga walimu kukwala totobola na kulowooza kuno gambo wai kanebuzeko kubanga mazima ddala oteresa otyo omuntu ATM buli kimu sente abantu olaba mama we yazirya sente kikemu anti nze umaluka kande kyenalimbala nti wemba maze okugula poloti nazi netusasula poloti nendaga nazi wa muganda ngenga sagala kuddamu muwa yadde kikumi kyekyo kyembadde mbala. Na ye ya yombe nyo kugano kusindika kakadaka lambake sente mbulachi ngano musindikira sente atenga ya gamba poloti ya avukade mukaga nze na muda wa poloti ya avukade butano ngo mugama nida nze nganyi lwa songa na wadagano agendo kumpo la kakadaga nyi nukata sija zisobola ate chibichi aina nti uogama nti abantu bagende babereo tabiagala bomugama nti gendo olabeba nange poloti zewalabe na chota chagala ayagala yenga yeje yefunide kwa gamba nebi wandi pole meka kasoba vitufu oba nedda oba poloti jeri oba nedda aha iye echo chayagala okuva wenateka mwabantu yatabuka mpaka nakati. Yali tayagala obeereko ne gw'ogamba. Yakola ekintu kye mpaka ndowooza we naddayo ewaka neŋŋamba nange tekisoboka akola atya buli kimu nga nange nina wali abantu bange abasobola okutegeera buli kimu ekigenda mu maaso yayagala bagendewo ku ssaawa eri nga tumalayo poloti eyo muto wabeesiga mu ntandikwa katoyagala bakubeererawo kati naye nga nawe muntu alikwa tewabeesiga. Oyagala bawa akubeerera. Anti bali tebayina ndaga muntu, bali tebayina ndaga muntu. Yali tayina ndaga muntu. Sente n'engamba sente. Yali tayina muganda wange kuba gwe nkwatagana naye ate nga nosoma teyasoma nga wogeza bimutunuzaamu nga kugamba nze sibimanyi nze bigenda kunsumbuwa sina ngeri gye nja kugendangamu kubikolamu okitegeera. Ate bawo. Ba wange tunavayo tetukwatagana era nakati nkwatagana ntono kuba we navayo ya wasa ni nkwatagana ntono ate ye nali sisobola mutereza sente era singa muganda wange yayina ndaga muntu ye yandizijjeyo nawe ebyabakajja obikolaki obimanyi ndabanga sente yazirya musumba yazirya
Wanga? Kati, nga chena chemba dembala nti omwaka gwena juza mujanu wali sente ziweziba ziweze tugule poloti mbenga sida mumu wa ya deshi kumi checho chemba denganzi jambala. Ngogena zuwani? Esente mba ngenda zete lekela kubenu wakama bange bali banguli la laini yenu esaudi sente kubazi sindi kila nsogolo zite leka kuu. Kati kukonda kie badeo gena kuma egwa kodi? Ogado subira kudada? Egwa kodi. Egwa ko 2025 nga nakuzo mwezi mu January nga 10 na nya we badde gwako naye badde njagala malize kuzimba then ndyoke nkomewo nga njagala nyongere mu gwo mwaka mulamba then ndyoke nkomewo kale tugenda kulaba musumba musumba no ngenda kulaba engeri gye mukwatamu nkulaba mulabe nga munyiga asesime sentezo nayo olulala naye kansabe umaluka kane nayo msajja simu wangu bana simanyi umaluka kande ntasa ntasa chona njya chukua naye ntasa banangu kitu otegeza mbu simu wangu umaluka kane ze kankugambe wentu omusajja oyo simu wangu kankugambe wentu era ne wenziri kwidde uwo baba ngamba tugende ku polisi ndaba polisi tegenda kola namuwadde. Bwato gamba simu wangu asenga pasta wu yato omuntu nga omanyi kikiki ya kula gwe kyomanyi tata nga ko muntu nga manyi naye okusinzira ebintu byazakola abaana kuba nina ne mukwano gwange yajja ku kyeyo na mugambo ganye okutoola ekimu ky'ekkumi zigenda kuyitanga mu buyiso ojja kuddanga toyina kyoyina wekiri wumaluka kande abaana b'omukyalo oyo be balwala sente zonna zakola zimuyita mu buyisi nzeka nkubuulire bwentyo aina n'omulala yajja ku kyeyo yagenda okudde Saudi nga aguze nyumba nga azimbye na batuuka ne bamugobawo ne bamugamba mbu yagulawo simu makubwa matuufu nga ye yabikola n'olwokuba baagaana okuwaayo ekimu ekyekkumi naye kati awo yaba musajja wa Katonda kweri niwobo ina business nga totola kimu kya kumi egende sebengerera mpola mpaka weggwawo kubanga sikikakasa nti mukama Katonda akola mu ngeri eyo mukama Katonda akola mu ngeri eyo simanyi nakumanya wumaluka kane naye mbadde nsaba kunyamba kati tuba tukole soko nsindikireko audio zo ziya kusindikira dozi mpere nziwulirize njagala nyo mpere zo nechifana nyiche mpere zo ne number yoyo simu nao ifana nyo mpere zo kati kalese toka ala sende tugenda zinu nula mana yu mamu kakande sogo la utaka wena kujena ita munga zidia kuchayo nyingi mpisa mubizi mubenji mnyumbe no vando esina mireme sogola sente zange bwaba yanzirya abaya esawuli ngambadde nkamuwa ekimu kyekkumi nemuwanga ne sente nka ati ekimu kyekkumi obadde nga okiwa Katonda siye Katonda abadde nga akikima ewuwe anti kyasinga okwekwasa nensalawo nengamba kankimuwe ekimu ekyekkumi soko bimperezeeko deno mpeze nenamba ya musumbo nga bwe mbikusabye kale se mwana mwalo ye mumbozi ye muuli denga ayogera ku audios pastors yasembye yokolachi okumusindikira audios zozo zabadde nyingi nyonyonyonyonyonyonyo kinategede nti pastor oluvanyuma yamaze nazisangula mwana yenga yagenzo sangulamu ngorede nzo reading abuli kimu kyonna ate nkiyina ko copy kasoke tuuliza ko ezimu ku audios pastor bwati bweyabadde avuma mwana mwalo ono obanga amugamba mu bigambo bi oyina ekintu kyokolera na kigambye simanyi oba onontegeera oba tontegeere bw'oba nga olaba ku sente ze nnina akakadde akamu okateeka ku ssimu yange nga kye kigenda okukuleetera obuzibu kaleke kuba abantu abankubira amasimu bayitirivu ono tata Katrina ankubira madamu ankubira buli kimu ate nabadde nakigambye ekintu ekyo nina ekintu kye sikyayagala ompe budde ekimala simanyi na nsonga eno bwe ngenda gimaliriza.
pulira ngambikoye pulira nombikoye abantu bo wansindi kidabano nya poti bagenda kunsula mu binnya bagenda kunkwata bansule mu kinnya kuba pulira nno bintamye ne luli nali nkugaanye nti bintamye lwakuba n'ondaganga azze mu nteeko bwe nayogedde naawe ku nsonga ya ssente wandaze nti ssente teziriiwo bwe wataddeko okunoonya poloti bantadde ku pulesya nze mbakolere ki bwe njogera naawe mbeera ng'ayogedde naawe n'otegeera kye ngambye nina essimu gye sikyayagala kunkubira eno essimu ya maadamu wo mugambe taddamu okunkubira wabula mugambe nti essaawa yonna obuvunaanyizibwa bugenda kugenda gy'ali teyeeraliikirira buli kimu kyonna kye yeetaaga kigenda kumutuukako mikono taddamu kweraliikirira buli kimu kyonna kye yeetaaga kigenda kudda mu mikono gye ekikulu kya byonna ti ne mu ntandikwa yali waali naye ate mu kusembayo n'abula kati teweraliikirira buli kyonna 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 kasamaliriza kino ekya poloti buli kyonna kye yeetaaga kigenda kudda mu mikono gye mugaye teyeeraliikirira amanantongo Yesu yeebazibwe kinneewuunyisizza nnyo nkugenda eyo mu ntandikwa yonna twalinga tuwuliziganya era nga buli kimu tuteeseganyiza wamu naye nakisuubira sijja kugamba nti saakisuubira nakisuubira era mu kukisuubira nsuubira era waaliwo enteekateeka ezaaliwo nga muganda waakubuuza aniga okwasa ssente aniga okwasa ssente wali ogaanye obbagamba gwe kennyini gwe wamala n'obagamba naye ate jjukira nti waaliwo embeera gye twali nze naawe nga buli kimu nze nkimala nsumba tukoze tutya nsumba tukoze tutya nsumba tukoze tutya era ne tutuuka ne ku ssere aliligamba saagala kasaawa kukwata ku ssente zange kabeere mapavini obula musumba wonna we tunaabanga tutuuse nja kugambanga tukole ekintu kyaffe gye tunaaba tukoze mu mpola mpola kinneewuunyisizza nnyo nti bwe tutuuse ku ssa lya ssente okuba nga tutuuse ku ssaawa y'okugula poloti ondaze nga sikyalina makulu eri bulamu bwo tokyanneesiga sikyalina kye nsobola kwongerako weewaawo nze nga nze nnyinza okuba nga sirina kye nsobola kwongerako naye ate nalina kye natandika eri entandikwayo yonna weewaawo ne nneebaza Mukama nti mu budde obwo yatusobozesa ne nkikola era n'obanga naawe otuusa awo w'oli essaawa zino w'osobolera okunvumira w'osobolera okuntyoboola n'omboggolera naye ekyo eyo yonna nga tuvuddeyo olina ensonga gye baŋŋambye ey'okukwata ssente okuziwa maama pavini naye ate era kye sisobola kukola sisobola kuwaayo ssente ezo wa maama pavini lwaki we sisobolera zimuweera mu ntandikwa wali toyagala akimanyi nakimanya nti nze nzikwata bwe tutuuka wakati kati awo nemba nga bw'oŋŋamba mbatereko ssente era nga tusindika nansindike nga kye twewala kyonna maama pavini kumanya nti ani akwata ssente bwe tuvudde awo buli ssente yonna gye wansindikiranga at first twakozesanga banka Western Union mu Western Union nakye kyejje nfune ne message embuuza akawunti yammwe nga tekyagendako ssente saasobola kuyitayo olw'ensonga twali tumaze okuvaayo nga tetukyasindikayo tokyasindikayo ssente wabula nga ssente ziyita ku ssimu
Buli message yonna ejja ku simu yange ereeta amannya gange n'ereeta n'agago gw'asindise ne gw'osindikidde. Nsuubira n'eyo bw'ekyo bw'ekikola. Bw'osindika ssente ekulaga amannya gange. Era ne bw'owasindika ssente mu Western Union, bwe nagendayo ne mbawa amannya gange n'endagamuntu, basooka kumbuuza ndagamuntu nga mazo bagamba amannya, ne baŋŋamba abantu bafera amannya. Tuwe ndagamuntu yo. Bwe olwawaayo endagamuntu, saddamu kujjuza foomu zijjayo ssente. Natuukanga butuusi ne bampa ssente. Kati essaawa zino bw'okera n'oŋŋamba nti ssente nzisindikire nziwe maama Pavin, oyina kyansi nnene nnyo esobola okuva ebweru gy'olabangeya ewala, osobola okujja n'onsiba oba n'okola ekintu kyonna ky'oyagala. Kuba bw'ogenda ku poliisi owaayo just statement eyo nti namuweerezanga ssente era ne message zizino. Kati essaawa zino yeegaana ssente zange nti yaziwa muganda wange. Bwe nali ŋŋenda, muganda wange yasayininga ku mpapula zange eziraga nti yalina ofuna ssente. Essente ŋŋenda kuzitereka emiliyoni 4,10,000 ne 10 ly'obadde ompadde, nandikugambye nti we neeyanziza. Naye ebbanga lye tukwataganye nze naawe siryetaaga. 10 lyo kalisigale ku miliyoni 4,10,000 olunaku lwonna lw'olidda, lw'oliteekateeka nti okomyewo e Uganda, onkubiranga ne nkulagirira we ndiba ndi era sisukka ku kyaki, ojja kujja nkuwa ssente zo emiliyoni 4,10,000. Kye nnyinza okugamba kiri kimu, Mukama akumpeera omukisa, ate era oŋŋambire maadamu wo maama Pavin bonna bave ku ssimu yange, essimu gye nnindiridde eriba yiyo ŋŋamba nkusiŋŋaane wa musumba, neetaaga ssente ezo. Wonna we ndikulagirira w'oba ojjanga nkuwe ssente zo. Mukama akunkuumire. Bwe buzibu bwa lwala toyinaako ggwe kyama, waliwo ekintu ky'okola nga kya kyama. Ebyo byonna byonna bwe bimala okubeerawo, nze mwennyininnyini nakutte essimu ne nkubira pasita. Manyi bapasita bano oluusi baboogeramu ne balowooza oba buli muntu ndiga. Nyinza okuba nga siri ndiga ge mazima. Bwe nayogedde naye, ekikulu twamaze ne tukkiriziganya nga bw'ogenda okuwulira mu odiyo eyo. Naye ebintu by'okutiisatiisa nga bino mbu omuntu ojja kulaba akamala okusasula ajja kulaba, amazima galina oba toyina. Era nze nkakasa pastor talina ky'asobola kukola oyo mwana. Ebyo byonna byonna byali bibalimba, simanyi nti nno bw'ogenda bakuloga, simanyi ne bakusiraanya, bw'ogaana okusasula ekimu eky'ekkumi ne basiraanya abantu ne bakukomyawo wano, biki biki nga bw'obudde bistori. That is nonsense. Era nze pastor namugambiddewo, tulina ky'osobola kukola omwana oyo era togenda mukola. Nze kye njagala kiri kimu, ssente ze sizimuwe. Bati kwa twayogedde ne pasta era ne tukomekereza bwe tuti. Nyamba bakadama. Amannya gange nze Bwema Lukakandi. Kola ku nsonga z'abakadama. Kati waliwo omukyala eyaleese wano ensonga ze. In fact bawe yavudde wano ne sister we. Ng'amuyita ba Wanantongo. Nga complaininga yakuweereza ssente z'oba mwagulawo banka. Ate nemukkiriziganya nemukyusa ssente n'ozitwala mu kabanka akalala kangambye baka microfinance. Kakati ayagala gula poloti, ate omugamba talina teekamu bantu be, ate ssente omugambye alina kudda alyoka azifune. Nemugamba kansooke ebintu nga tetunaba bitwala wala, kansooke nkubira ku musumba mpulire ekimuvaamu tuleka tulabe. Yensobola gye nkubidde mukama wange. Sanyisa okuwuliza ssebo. Yes sir. Oyinza okuba gwe onooba n'enkwatagana nange. Ye mukama wange. Lwakuba nti ebiseera ebisinga abantu ab'obuyinza oba ab'amateeka. Yes sir. Musinkana obuzibu. Ate naffe bennyini bwe muba mugenda okukwasisa amateeka ne tusinkana obuzibu oba kutya. Ng'ensonga eno eri bw'eti, omukyalo we bwe yali agenda
na kuatagananga na ye kwa wabaganda be abampa wabile sawa zino woli ya kwa likono omu kaso nenga omuwala ya soso kumkubira mwalaji poyo mwenyini nansi ni kazo audio kwe kumugamba kati ingeri joli ya soko sindikewa representative kwa nze sisobo la kugula ufairo yunga watuwalie baze jendi kwa kusindika bawe ni muganda wene mwala ya soso kujia jendi kati muna ye songezo weziwe la wezi jo ne ni inja gala okusoko kugereziganya na ye na ito ugereziganya muko na ye utayo gede muko na ye ngabantu biateka kukunonya poloti banji ono akubile simu noli nakubile simu nono nakubile simu kacho yesawa zine ye itaba no mchala yenjini okugenda yalita yagala kumanya ancho yuwali atenze sinaba kwega na konti sente zia walita zimpa wabula chemba dene basaba chandi badesimo wabibidi baka kane ze sinaba gamati sigenda bawa sente wabula baka kane taimu ya sente wenetu uka iranginda jiziba wa wabua mfuna kati musumba taimu ya sente yedi era nezija ne bagamba baguminkirize muko ere sente zaabwe wena amalizo zikunganya ngenda zibawa subira bwentu kwenyezo kwogera nawe kakati musumba njagala twogere nga abasajja waje nti nje mbadde ngamba njagala twogere nga abasajja subira mbadde njogere nawe ngomuliriza ati kye ngamba kye njagala okubuuza ekitegeeza sente teziri wonga za kunganya zali zakozesebwako sente kitufu zakozesebwako naye kati essaawa zino era we nafunye message eyo njagala kugira ekikulu kya byonna njagala kulabika nga ensonga eyo njivaamu kuba kati mu budde buno bwe tuba nga tubadde tukwatagana naye nze naye naala bange sawa zino sobola okugenda ne sente za tenga nze wenyini weyandeka wendi sigenda kuvaawo kakati zino sente azisubire nga dio kubanga zima umazo zikunganya ate mwa ubera ngenda kuba nkwatagana nabo abazo okumpa wabira anti mukama wange chemba dembuza obundo bwenkana butya nze ngenda kuba nkwatagana nabo mukama wange wabaina ekizibu kye nina uliriza sabo ndi kuuliriza era obwedde oyogera nga nsirise ate nange saagala ondumire mbu uliriza ng'olinga addumira omwana omuto nkukubidde nga nina wakitiibwa nandibadde nkukubira nga nzija ku kyakyo okukwata ekyo kijje ku nze naye nkukubidde anti mpuliriza bwe nkubuuza buli kintu kyonna kibeerako time frame gwe teberezaamu ng'obanja omuntu omuntu naku nga akuwadde talina time frame ng'ate ono omwana ali ebweru ayagala kukozesa sente ze whereby wazikozesa nga tomugambye oba ontegeera wazikozesa nga tomugambye ng'abantu abaali bakwatagana singa wakera ku macya n'omugambo omanyi maama gundi esente zo zino mbadde nsaba zikozesaako naye bw'obanga onaateroza okwagala ozikozesa mu maaso eyo ombuuliranga nga bukyali n'enzikunganya ekyo tewakikola gwe wakozesa sente kakati ekyo kitegeeza watu ye asuubira ye nga mu mateeka asuubira okuba nga sente ze weeziri tozikozesangako ye weeziri kati nze bwe nkubuuza ne nkugamba mukama wange olowooza bagumiikirize nga bbanga ki lw'osobola okuba ng'omaze okwekwatakwata bapeemu emyezi ebiri ekyo sisobola ki basalirawo ge mazima wabula nze ngenda bagamba nga bw'oŋŋambye bwe bagenda nakyo nga bagenda nakyo bwe bagaana ne baŋŋamba tuprocedinge nosi kintu tugenda proceedinga because amazima gali nti omuwala ono asindikidde ne audios zo ng'oyogera bubi nga musumba ntya
nze mpuli dengo omugamba simanyibo ekintu lwacho kiteka mu abantu bo ati nze tonesiga kati abantu bo baachi nengo ulitasobola gula poloti nga abantu bete baliwo lwacho yagala mugulira poloti osindika abantu banji lwacho yagala mugulira poloti nga abantu bete bamanyi mukama wange ne yanze okuuliriza lwakuba nti ate nawe onyize tetunalabaganako sinyize naye wabula ndi mukwogera bwentyo because bwenjogera enjogera yange ekyokubiri engeri gy'oli omusumba nti obadde osumba omwana ono omusumba aba muzadde akitegeeza oli muzadde we yes era kyovola sinaba mwegaana era tosobola mwegaana era ne bwe wandyagadde okumwegaana tosobadde tosobola mwegaana soboka kuba ne message nzirina naye mwenyini nyini alina buli kimu because so kugenda na sente ze olw'ensonga era message ndowooza esembyeyo baagikuweereza nga ggwe mukama we obadde waliwoza akusindikidde naye ngaoziraba naye nga tozisoma tomuddamu era yasembyeyo naye aginsindikidde kiba kirungi nti ebigambo byenjogedde naye abikusindikidde n'obiwuliriza kakati mukama wange ze kyembuuza mu myezi ebiri gino sente mu myezi ebiri ojja kuba zonna ng'ozikwata ng'ozimuwa omulundi gumu nja kuba nzikwata zonna ng'azimuwa omulundi gumu emiliyoni nnya mu emitwalo kumi era njagala zikwasa ggwe kati ng'alabise owooluganda lwe nze sawo siri wa luganda lwe ndi just kola mulimu gwange era ye ng'omuntu nze kye saagala nti ggwe oli musumba saagala enkolegana eggweewo ayani nani eyiye eyiyo naawe eyiye nange eh ate nga lwaki eggwaawo anti kye ngamba kati njagala musigale nga muwuliziganya era nga mwogerezeganya because omusajja wa Katonda tanyiiga bw'atyo kino bino bisisinkanya emirundi mingi ate okyabisisinkana sinanyiga mukama wange sinanyiga mwana mukama nyiga ye nze lwakuba nti ate bwe nyiga mba mubi kandi kati tosobola kunyigira ku sente ze baakuwa sinanyiga ate n'omuwala tannayogerako bubi naye lwakuba obubi bwange tebujja kulabika kati wabula bwe namaliriza ky'omuwa sente ze nga ojjayo obubiibwo yes kiki ky'oteeseteese omukola ekyo ky'ogamba nga ojjayo obubiibwo tewali bubi bwange wabula nze mba nina kumwesonyiwa olw'ensonga buli muntu abeerako n'olugendo olumutwala mu maaso kati olugendo lwange naye luba lukomye ate mba nina okugenda okuyayanira ate abalala mu maaso naye kati ate omwana ono badde ye siganye obadde musumba naye naye abadde kyabadde kyakuyamba because nze andaza ono ne message nga buli kimu eky'ekumi akikuwa byonna ebyo byonna kati essaawa zino by'oyogerako oyogera ku feedback yange kumpulira kiki nyinza kugamba kati nze musumba kino nkikukakasa toyina ky'osobola kukola mwana oyo wabula esaagala kigere bino byosobola batiza ti saa simanyi bwotawaayo kimu ky'ekumi simanyi sente zigenda kuyita mu ngalo simanyi tiwa ebyo byonna oba n'oba mba mutiisatiisa because nze nkozeeko ku basumba bangi naye eyo saagala tugendeyo nze kyenjagala kiri kimu omwana ono omuwe sente ze kyokka ebisigadde saagala gendayo bakkiriza emyezi ebiri sinaba kwogera nabo ssebo nkyali ku ssimu nawe bwenaye kwogereziganya naye tulabe kale se okay emboozi eyo ekyagenda mu maaso but for now katusooke tuwe pastage emyezi ebiri gye yasabye okuddiza omwana sente yakozesa sente z'omwana teyamugamba atiisatiisa agamba waliwo ekijja okutuukako kugamba yabateekamu fiya nti gwe bw'otasasula kimu ky'ekumi emirimu gibula bakukomyawo bakutikka ebizibu ebintu bijja kukozesa kati bw'obeera omusajja wa Katonda nobeera ng'ate ogidde mu channel eyo kitegeeza nze mba atandika n'okubuusabuusa oba kituufu oli wa Katonda because Katonda tasobola kupayinga back badly nti n'oli tasasudde imagine ku musaala omwana gw'afuna alina okuwaayo kimu ku ky'ekumi nga tteeka bw'azisindika ekyo kirina okuvaako how can that God demand to such an extent nti Katonda bw'oba tomuwadde ne puloti gy'oguza esiraana bwe Katonda bw'oba tomuwadde nawe obulamu obusiraana
basaje ba mukama sagala bayingira munyo because ebintu bya dini bino bizibu walu abantu abali addicted tuntino bochogera ko mtu akulaba bubi era wano walu abantu abali addicted kuba pastors ngaboyogera ku pastor yo mtu wachi ya kuchawa chovola ebintu bya dini sagala nyo bigenda munyo neze singa mbanta andiso okwani kaba pastor ban doza nsinyinza no butasulao. I love you so much. For God and my country, respect. Tujatandikirao. Pastor, nga nkomekera ngambe. Miezi ebiri wejigwera ko papa. Nga tolese sente ezo. I love you. Bye bye.